Olubereberye 4 Olunyiriri olusooka. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, omusenero wa kabaka w'e Misiri n'omufumbiro we ne banyiiza mukama waabwe kabaka w'e Misiri. Falaawo n'asunguwalira abaami be bombi, abakulu b'omusenero n'omukulu w'abafumbiro. Olwokusatu, n'abasiba mu nnyumba y'omukulu w'abambowa ku kkomera mu kifo Yusufu mwe yasibirwa. Olwokuna, omukulu w'abambowa n'abateresa Yusufu n'abaweereza, ne bamalayo ekiseera nga basibiddwa. Olwokutaano, ne baloota ekirooto bombi, buli muntu ekirooto kye mu kiro kimu, buli muntu n'amakulu g'ekirooto kye bwe gaali. Omusenero n'omufumbiro wa kabaka w'e Misiri baasibibwa mu kkomera. Yusufu n'ayingira gye bali enkya, n'abalaba, era laba, baali banakuwadde. 7 N'abuuza abaami ba Falaawo abaasibibwa awamu naye mu nnyumba ya mukama waabwe, n'ayogera nti, kiki ekibanakuwazizza bwe kiti amaaso gammwe leero? Olw'omunaana ne bagamba nti, tuloose ekirooto so si wali ayinza tutegeeza makulu gaakyo. Yusufu n'abagamba nti, okutegeeza amakulu si kwa Katonda? Mukimbuulire mbeegayiridde olw'omwenda. Omusenero omukulu n'abuulira Yusufu ekirooto kye, n'amugamba nti, mu kiro kyange laba omuzabbibu ogubadde mu maaso gange, ne ku muzabbibu okubadde amatabi 3, ne guba ng'ogwanya ne gusansula ebimuli, n'ebirimba byakyo ne bibala ezzabbibu ennyingevu. Olw'11, n'ekikompe kya Falaawo kibadde mu mikono gyange, ne nzirira ezzabbibu ne ngikamulira mu kikompe kya Falaawo, ne mpaayo ekikompe mu mikono gya Falaawo. Olw'12, Yusufu n'amugamba nti, gano ge makulu gaakyo, amatabi 3 ze nnaku 3. 13 Walibaawo nate ennaku 3, Falaawo n'alyoka aggulumiza omutwe gwo n'akukomyawo ku bwami bwo, era onoowangayo ekikompe mu mikono gya Falaawo ng'empisa bwe yali edda bwe wali omusenero. 14 Naye onzijukiranga bw'oliraba ebirungi, ondage nze ekisa, nkwegayiridde, onjogererengako eri Falaawo, onziggye mu nnyumba muno, amuggye mu kkomera. 15 Kubanga amazima nanyagibwa mu nsi y'Abaebbulaniya, era ne kuno sikolanga kigambo kyandi banteesezza mu kkomera. 16 Omufumbiro omukulu bwe yalaba ng'amakulu malungi, n'agamba Yusufu nti, nange mbadde mu kirooto kyange, era laba ebibbo 3 ebibaddemu emmere enjeru ne biba ku mutwe gwange. 17 Ne mu kibbo ekya waggulu mubaddemu engeri zonna ez'emmere enjokye eza Falaawo, ennyonyi ne zizirya mu kibbo ku mutwe gwange. Yusufu n'addamu n'ayogera nti, gano ge makulu gaakyo, ebibbo 3 ze nnaku 3. Walibaawo nate ennaku 3, Falaawo n'alyoka agulumiza omutwe gwo okuva ku ggwe, era alikuwanika ku muti ng'ennyonyi, n'ennyonyi zirirya ennyama yo okugiggya ku ggwe. Awo olwatuuka nnaku 3, lwe lunaku Falaawo lwe yazaalibwa, n'abafumbira abaddu be bonna embaga, n'agulumiza omutwe gw'omusenero omukulu n'omutwe gw'omufumbiro omukulu mu baddu be. 21 N'akomawo nate omusenero omukulu mu busenero bwe, n'awangayo ekikopo mu mukono gwa Falaawo. 22 Naye n'awanika omufumbiro omukulu nga Yusufu bwe yategeeza. 23 Naye omusenero omukulu n'atajjukira Yusufu, naye n'amwerabira. Bannaye Olubereberye 4 akomye awo. Mwebale kuwuliriza, mwebale kubeerawo, mwebale kufaayo ne
ne mutakoowa ne mujjanga ne tusoma ekigambo. Mukama abakulu obulungi abanjagalire. Katusabeko. Katonda waffe omulungi omuyinza w'ebintu byonna, twagala okwebaza olw'ekigambo kyo. Bayibuli egamba ekigambo kyo kiramu era kikoze. Mukama nga bwe tubisoma wano leka bireme tuyingira kutukumu ne bitufulumira mu kulala. Leka bikole amakulu mu bulamu bwaffe, bikyuse obulamu bwaffe, tuve ku ddaala erimu ate tugende ku ddaala eddala. Kabaka omulungi, buli ali wano nga mulwadde omuwonye, buli ali wano ng'ayina embeera gy'ayitamu etategeerekeka, Mukama ogimuyiseemu, buli ali wano ng'ayina kyonna ky'ayitamu, Mukama wange omulungi ssebo, embeera embi, okulemererwa, obufunampola, Katonda wange obutasiimibwa, buli omu alina ky'ayitamu, omusaasire, omuyambe, omuyise awo w'ayita awazibu, abeere muwanguzi n'okukirawo, kubanga era gwe wagamba nti tuli ba mitwe era si mikira. Kati nno n'olwekyo nsaba omukisa ogwo ogwa Ibulayimu, ogwa Isaaka, ogwa Yakobo gutambule naffe ffenna, buli omu gutambule naye. Tukuwa ekitiibwa n'ettendo tuggulumiza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Musubscribinge baddiya tonaddamu.